nagambye osubscribinge onyigena akakade osobola okubanga tosubwa updates zigenda maso mu ggwanga. Yes, n'olunaku olwaleero fena atumanyi nti musemateeka ow'eggwanga erya Uganda speaker nga tannaleetebwa mu parliament oba omulambo gwe okubanga ensi n'ensi zigwerabirako mwattu ate waina okubaawo speaker alondeddwa okubanga wali akwasaganya parliament eyo. Kyovola banti ebyokulonda speaker mwattu byanguye nga n'omulambo tegunatuuka mu ggwanga erya Uganda. Era nga n'essaawa zino nkuleetedde amu kubagenda okubanga besimba ku kifo kino eky'obwa speaker. Era nga mwattu mukyala amanyiddwa nga Anita Among yawunyisizza nnyo bannayuganda okuba nti ate y'omu ku beesowoddeyo okubanga mwattu ate bakiikirira okubeera ba speaker aba parliamenti. Anita Among ono yarisikinze ekyensusso olw'ensonga nti omukyala ono yavuddeyo ate na resigninga kuba deputy speaker. Mwanyi kyekitegeeza resigninga kuba deputy speaker ate akontestinge ku ky'obwa speaker, of which oba resigninze eri waliwo ayino taking up ekifo ekyo. Ate mu mbeera eyo eno bwe bakuba akalulu ekitegeeza ne kiri ekifo oba okifiiriddwa. So y'oyo omukyala naye kyewunyisizza nnyo bannayuganda olw'ensonga nti bo bagenzi okiraba ng'ate mwattu ate omukyala ono alinga eyali asabirira mukama we agende olw'ensonga nti yali kirabika naye mu mutima ayagala okutwala ekifo ekyo. Naye ng'ate NRM yeyina okusalawo ani agenda oba representinga. Era mu mbeera eyo n'omukulu amanyiddwa nga Semuju Nganda naye yavuddeyo n'agamba nti ekifo ky'obwa speaker katu NRM engeri gy'eyina majority oba abantu abangi katugikirekere, naye ekifo ky'obwa deputy speaker ate bakirekere aba opposition. Semuju n'agamba naye we bagaana byonna tugenda kubyesimbako. Ate mu mbeera eyo omukyala owa National Unity Platform omukyala ono amanyiddwa nga Shamim Malende omukyala ono fena tumanyi okubeera munnamateeka ow'abantu bano aba National Unity Platform naddala omukulu Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana n'abaana bangi bazze awolereza najja mu komera. Omukyala oyo naye kigambibwa okuba nti alaze obwetaavu mu kifo ky'okubeera speaker wa parliament mu ggwanga erya Uganda era nga naye tumusabira mikisa myerere. Era mu bufu bwe bumu omukulu amanyiddwa nga Theodore Ssekikubo ono mubaka ow'erw'emiyaga y'omu ate kubavuddeyo era ne beesobolayo basobole okubanga besimba ku kifo kino. Era nga naye agambira ddala nti obusoboza bulina era nga yeesunze bwesunze kubanga alondebwa. N'omukulu omulala yabadde Abudu Katuntu buli omu gwe yatadde deyo ogezaako kuba nti olw'experience gy'alina mu parliament asobola okubanga arepresentinga eggwanga erya Uganda. Bwino ebintu webityo webikyali mwattu era nga ffe tugamba bugambi nti mwattu abamu ku besimbye ku bifo bino mwattu osanga ate waliwo abaali baagala omukulu alabike nti okufa kwe kwanguyizibwa basobole okubanga batwala ebifo nga bino. Neffe tugamba nti tugenda kuba tukuwa update zonna ezigenda maaso gwe kumire bwe kumizi kumukutu oleme kubanga osubwa kintu kyonna.